kukwaniriza ku BMTV Africa kino cha kino kizicho limi Uganda musisi bosa Geoffrey Mnabusiro. Bulaba Nakabutuzi ateganya mperembe akwata ya Nakasa nomanya nti oboli awo anakuze nkerembe je. Ate Nakabutuzi wasiba wakata nakuolekeza omukakajja eyasula medda uli yatachafunjibwa lusubi noli okumanya nti wamma agenda kubanga naye agema obulega engoma olwaleero kamusomese ku ngoma ku mulundi guli ogwasembayo nava wano nga nkusomeseza ku ngalabi era yo wagitegeera ebigikwatako kakati engoma gye ndiko n'engalabi ngoma era we nali nnyonnyola natandika n'okugamba engoma ez'enjawulo naye sannyonnyola lulimi lulala ku ngoma naye nkunyonnyola ate olulimi olukwata ku ngalabi n'olwekyo engalabi yo wagiraba katikati ateka wetegereze engoma engoma empuunyi engoma eri gye tayita engoma embuutu gye ekubwako n'emikono ebiri empuunyi ekubwako na mukono gumu kati ngoma ezo bwe ekifo webagibajira era webagiteerako eddiba wayitibwa tuyitawo mu ddeegero eddeegero bagireega mu ddeegero kibamu kikolwa okuleega kino si kizibu nnyo eddeegero era bakubuuza nti ekifo webaleegera engoma kiyitibwa kitya kiyitibwa eddeegero abagenda ennyo mu bibuuzo bajja kubuuza ekibuuzo ekyo ate ogambe nti nakisomesa BMTV Africa weri kati engoma eyo ebeerako obukuwa obukozesebwa okuleega eddiba erigiteekebwako kuno tubuyita endeere ezo zenguwakuwa zibasala eziyamba okubeera nga zinyweza eddiba kati eddiba eryo erikubwako ekitundu we bakuba tuliyita busu mugumanyi nga muzannyo nti amukubye busu muzannyo gw'abato amukubye busu naye engoma nga tennateekebwako ddiba ate awo kuba tugiyita omuwulugwa kyawukanamuko ku ngalabi omulundi guli ndeerabi lokka bagamba naye nako kanga bagambe bweba ngalabi nga tennateekebwako ddiba erya ttimba oba eryenswaswa olwo yo eyitibwa ekigalala oba omugalala oba ekigalala okitegedde naye bweba ngoma obuwulugwa oba omulugwa kale nno obwo bwe gutyo nga tennateekebwako ddiba engoma eno bagisokoolamu omuti mwe bajjibwa bagusokoolamu ebititi bino bye basokodde mu ngoma nga bajja tubiyita enku kakati endeere zino wetegereze nnyo enguwa kuweza ezinyweza eddiba ku ngoma zeetegereze ozirabe engoma ndowooza ogiraba bulungi ogiraba ngeri gyakulamu otyo kojja wange omulangira Suuna Audiop agikulaga ebintu bikisiŋŋana bagambe ebirimu gibeeranwa kubanga munno bw'atega enkulembe nga okutubika omutawo mu ngoma ntiribiizi yakubukamu ekyo nange nakubukamu bino kati agikulaze bulungi nnyo looza olaba kati enguwa ku bwezo tutera okuwagikamu ebiti looza olengere ebiti bye baawagikamu ebyo ebiti bye baawagike ebbali n'ebbali mu mabutobuto mabutobuto kye kitundu ekisibwako enguwa ku bwezo ezikka ebiti ebyo tubiyita ebiwato bwe kiba kimuntu kiyita kiwato obadde obimanyi kati kubaako ate obuguwa obuguwa obumpimpi butera kubanga bubiri obweyambisibwa okugisitula obuguwa obwo tubuyita amatu g'engoma ate wansi akatundu akatula wansi tukayita entobo y'engoma kale nno engoma yo ngisensudde mpozi kyolina okumanya munda muyo eteekebwamu akantu kasobola okuba akayinja oba akantu konna kasobola okuwulumuta ne kawulumutanira muli nga bwogiwunzika obutubwoti mundu owulira akantu akawulumutana akantu ako tukayita omuzimu gw'engoma omuzimu gw'engoma ogutegedde obadde okimanyi nti n'engoma erina omuzimu ogwo gwe bayita omuzimu gw'engoma oba ejjembe ly'omulezi muleke nammwe kunzikisaayo bigambo bakayita ndi kungulu era ebyo bigambo bisatu byonna byonna bikatuumibwa obuzimu gw'engoma ejjembe ly'omulezi oba ndi kungulu kale ebyengoma kambiwunzikire waneeno kubanga ekyamazima mwami alidda ddi ate kugwe kwatuukira ate atava ku kibuga
bwacho no awe wobusibe ataliko kyayi atera mukume ne mujukire kadoni tabunira nakanda wakukuka kitengejo nze musisibo sa Geoffrey na busirong kong ya mbrina ndagwira kyaji muchiwoworo munyogwavu atalina mazita ya safo mwana wabejo mke ku mlimi Uganda era saba sunyu mlimi Uganda musona lulimi ene yechi nini embomere njere njubira katatebu na wona awonno ngwani kidetira buche kujukiza ko olulasa ngeye oliteekeddwa ate era osaanidde okukiwagira awangale kyokya olusubi olusajja nandasiba mugeye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu abenzikiriziganye ndala mukamaafe yebazibwa awewe n'ekitiibwa amanya n'eddoboozi mwami Muwonge Ramadan managing director wa Global Investment. Nzize wano batangaza mu kampuni yaffe ngeje ebintu byekola ekola ebintu bya njawulo nnyo ate nga byewuunyisa. Kampuni yaffe eweereza ssente ozijja wano zitwale Uganda n'okuzikomyawo. Kampuni yaffe tevudde ku ekyo egulira abantu amayumba e South Africa ne Uganda. Oba oyagala ennyumba e Uganda oba mu kitundu ki oba oyagala poloti wetuli tukontaktinge ojja kuba ofuna ekituufu. Obo jagala e South Africa, e nyumba mchitumbi chona isho jagala e South Africa, kampuni ya fewelio watu ina vikogela ko, evayo ne kugulira e nyumba yo. Tugulira abantu e motoka e za Japani, oyagala e motoka e Japani, please contact us. Oyagala e motoka e South Africa, nuna e tukubile, tuwa tuginda kuyamba, bulichimu tuli contacted, utukontaktinge, obo genda tufuna. We namba ya feye simu, eli 063-4570-916. Tweyanziza nyo tweyanzi la customer afa walunja abatu wakidde omwaka oguwedde mwongero tuwagira era tulina mwe kampuni eriwo tumirirawo emyaka gyonna mubeere bulungi bye.